Otyo nja basa bajja banyiza n'okubasanyusaamu. Mwana wange lefute ndeetera ndeetera gurupu webanga weri mu ddakiika emu webanga teriiwo. Yagambye agitwala ate be bamutabaazi obuuza. Genda muwa edduwa. Oyamuwa edduwa? Tasobola butawangula. Dduwa etaliiko naawe. Bamuwe ne bbaasa. Siriiko ebyo. Gagga n'amunnyonnyola. Omubaka Sawulo ayimirira obye. MP2B. Sooka oleke. Binafusi. Sooka oyimirire awo omusajja wa Kabaka tonaddeyo. Omulaba oyo nti alina ebimwawula ku bantu anomanya nti ateekwa kuwangula. Biki ebimwawula? Ekisooka linnya. Kamaali. Kitegeeza ssente. Ekyokubiri mugagga. Omanyi womulabira? Tama. Omwavu abanaluba. Ntompa sente ndi bulungi tompa. Ajja sente. Tulya bakaminsa simanyi biki. Byalemi. Ate gonza okubika akanyu mu kifo ky'ente. Tosobola. Kyayisa okulaba. Muli mutya? Gyetyo ono gw'olaba. Yimirira nkulabe. Oyo musumba. Naye okola sente obulamu bwanguyire. Wabula. Nange ndinga alinyiddwako emmandwa ya sente. Eyo gaba. Bagiyita mbu yava mweya neyo mweyeeyo. Naye dadi. Muze. Mu ssaza ly'e Ssingo. Bali mu ssaza ly'e Ssingo. Okakasa. Kyalo nabinoonya. Otunuulira omwana o- Nga ennamba y'essimu. Nze si yendimu kati nga ebiri nga nagyo ngiwerekerezaako. Ebigambo. Muli mutya taata? Amwe tuli. Mutusinza ki? Kubeera n'abawala balungi. Waliwo ne yakibuuza bw'atyo nga mmutwala ng'ali mu mmotoka yange abuuza mutusinza ki era namubuuza nti emmotoka togiraba otudde mumo ndaba nga atalaba. Musajja wa Kabaka. Ebigambo byenjogedde abaana bano mumbuulize ku bagenyi abo baana bange ab'obuwala. Be baana bawala bawalawala ensonga zama muno. Olamula wakoze omumwa. Yalikoze eki? Tusanyuse obalaba bassebo. Kale naffe bamuula. Era dde bassebo. Era dde nnyo bamuula. Nsibye mutya nno bassebo. Bulungi bamuula. Mukulike ekkubo. Yes. Twajjidde mu mmotoka. Weewaawo. Tusanyuse obalaba bannyabo. Era dde bannyabo. Era dde. Nsibye mutya nno Susan bannyabo. ddamu. Kuko nga twaddangamu. Mukulike ekkubo. Abantu bakusobera. Kujijja watuleeganga. Musajja wa Kabaka. Wangi taata. Bano boolaba bonna. Bali boolaba babiri emmanga. Be basembeyo okubeera mu kibiina kya FDC nga bebalabika bakitwa. Lindako kati oyo we FDC Katonga Najja Nankumbi. Kitegera oba Najja Nankumbi. Abaddako boolaba bano. Ye mukulu. Baali mu kya UPC. Naye bo bakyalimu tebavangamu. Abasigadde bali mu kino ekipya. Ekiriwo. Eky'entebe ekyagala okugitwala. Kya nnyukuta 3 zokka. Ekiriwa kyonna. Ate n'ekyalemeramu kya nnyukuta 3. Kiriwa ekyagala okukitwala. NUP ate ekiriwo kigamba nti NRM ekinyweza bunyweza kya nnyukuta 3 3 bwe kataligiryamu. Nup ani nnyiniyo? Simanyi Mpuuga. Kibalama. Kibalama. Era yabawaabidde bamuddize ekibiina kye. Kati bano banaasigaza ki? Anaakola ekipya baali balina. Nakyo kinaagendamu abantu. Mbu balina amasanyalaze. Nze bw'osanga nga erinnya emu teriva mu bukulembeze. Emu? Emu. Eyogerayo limu. Muammar Gaddafi emyaka 42 yali afuga abantu. Mobutu Seseko. Moi. Njenda bakitulinnya ennyonyi. Na wano waliwo atukulumudde 38. Musisi. Museveni. Kale abaana bange bubawo. Mumpeera mbuleera kyensongako kyogaba. Mumpeera mbuleera. Ennyindo ye. Mumpeera mbuleera. Si ku liiso lyankubise. Naye gimuwe. Bino bino byonna babijjeewo. Okola bino nga weeteekateeka. Ente nnya mu kiraalo kimu. Bw'oba tozirina. N'oyo muwe. Saala tomulabyeko. Muwa mbuleera. Kubugava. N'oyo gimuwe. Ogende ku mutala mpeddemu. Nze. N'oyo gimuwe. Naye gimuwe. Ng'ogaba. Musumba mukisa agambye. Gwe Ssebintu. Musumba mukisa agambye. N'oyo asembayo gimuwe. Wali omukwano gw'eno Pasita Deo boogere. Oyo mumpeere eccupa ya caayi. Lwaki omuwa ya caayi? Oyagala kufumbira caayi? Sirina gakuba miggo. Bagambye Ogwa mutaata lubwama wano takutta. Sooka omumpeere 20,000. Olinga David Lutalo. Otetenkanya nga David Lutalo. Ng'ani agamba? David Lutalo. Mugezi nnyo. Amma, olina omusajja? Lwaki omubuuza omusajja? Olina omusajja? Olina abaana? Olina abaana? Talina. Akola ki? Talina. Olinga David Lutalo musajja gwe. Akola ki? David Lutalo mugezi kyova olaba yakutteyo hiti mu Uganda. Ati. Bw'atuuka mu bakasiru nga gaba n'abayimbira kyati na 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 na. Bakasiru nga babayimbira. Bw'atuuka mu bagaga ekizote twemeketere ssente nga balya. Balimi b'emmwanyi. Nga bazeza azikuba. David Lutalo. Ate nze yansanyula. Nzijizaayo bano yakola atya? We yatuuka ku bano abagunywa. N'akuba kabisi kandagala. Kabisi kandagala. Ye buli wamu atetenkanya. Ndaba ono alagira ddala nti mukoowu omukolo gumuwuubye. Abadde munene. Ono gw'olaba abadde ne kiro 6. Ono gw'olaba abadde ne kiro 6 mukolo guno gwe gumu. Basabe kayimba ka Spice Diana. Kayimba ki? Siriira ejjula. Ono olaba abadde leejula.